Mayanja siye muhimbi asoso kuwa sama. Wadde star nedda. Mayanja star yagenda. Jeno Megadi yagenda. Paroi Kapale yagenda. Stacy ya Mayanja yagenda. Honorable Mulamba. Judith Babirye superstar yagenda. Baroni Bantoni bagenze. Abayimbi banji. Nyo bawini munyenga. Bayitirivu ba Eddie Mezaya. Na ye, teri kintu kisinga kuba kya kabi mu nsi nga muntu kutegeera n'agenda mu America, Canada, Bungereza mu Schengen okuyiya obulamu. Butereevu mukwano gwa nkwaniriza ku Jika Media ensibuko y'amawulire gwatanaba kuba ng'osubscribing agenda maso subscribing, likinga, commentinga. Awono tusobola kubanga tutambula fenna. Onako olwaliro munange ntandise n'omukulu Ronald Mayanja. Ono oluvannyuma lw'okwabulira eggwanga neyeyongerayo mu ggwanga erya USA. Abantu bangi bavuddeyo nga boogera buli omu ayogera kyasanze nti ono yadduse masasi, abalala embeera mbi. Jjukira musajja mukulu ono yadduka ne mukyala we oba yagenze ne mukyala we kwossa n'abaana era nga bano baamusookayo. Bwatyo naye agenze maaso n'abegattako. Musajja mukulu ono ye wetwogera essaawa zino ennyumba nkalu era ng'essaawa yonna eyinza okuyingirwamu omupangisa yenna eyandigyetaaze era nga kitegerekeseeko nti waliwo Omunigeria omu ayagala munange ogyesimbamu agisasule emyaka 6 mirambirira alabike nga munange agitwala agikozese. Ronald Mayanja okuva mu ggwanga n'agenda USA akube ekyeyo kitegeeza ki erigwe mu Uganda? Mayanja superstar mugagga, mujjukire nti enjovu ne bweko getya tesobola kwenkana kamyo, nti Mayanja takyasobola kubeera common man mu Uganda kuba already musajja mugagga, ennyumba asula bulungi, erinnya alina, emirimu gy'alina, kwegamba mumanyifu, famire alina. Naye njagala mumanyi, Mayanja omukyala yasooka okukuba sama n'agenda e Bungereza n'apangira n'abaana be babiri be yamuzaalamu, nabo ne balinnya ne bagenda e Bungereza ne basinkanayo omukyala. Mumanyi abakyala bano babeera bagezi, basoma mangu embeera nti embeera ekyuseemu. Naye gwe Munnayuganda awooza Mayanja, Mayanja olowooza Mayanja yakoze kituufu oba kikyamu? Nze nno ndowooza nti yakoze kituufu. Abantu abamu balwawo okutegeera, abalala ne bategeera mangu. Mayanja y'omu ku abo abalwawo okutegeera. Yategedde nti obulamu ensi eno si mu nnyo ng'ali mu myaka 40 plus agenda mu 50. Abamu kufeba edimi za kwate gerense. Eyo nno mukwano gwange wenkujayo ye omukyala Vinka. Ono nno jjukira nti yaliko maneja w'omukyala Irene Ntale, wabula bano we baalemagana bw'atyo n'alabikanga yeetwalira ekintu n'atandika okuba omuziki mpola mpola. Wabula ono yeewunya nnyo okulaba Toniks ng'azze n'amusaba kolabo. Jjukira emabugakaawo Toniks yatuukira maneja wa Vinka n'abagamba nti mwanattu musudde ekyuma, musudde Irene Ntale ne muleeta oyo, kiki ekyo kye muleese, talina ky'agenda kukola mu music industry. Jjukira nti Irene Ntale weyalekulira Swans Avenue munnange Toniks yavaayo n'agamba mbu basudde benzi ate ne baleeta VTs nga kyategeeza munnange Vinka kamotoka kali awo kamotoka motoka. Jjukira nti Alan Toniks ono munnange yali nfanfe w'omukyala Irene Ntale era amawulire gatambulako gano nga galaga bano badetinganako, bagendako munnange mu nsonga z'okola ki okubanga badetinga. Wabula ye omukyala Vinka agamba ensonga eno yagitwala personal era yagitwala nti nsonga ddala because omukulu Toniks yamwisizaamu ddala amaaso era bw'atyo we yajja okusaba kolabo munnange Vinka yagaana, yagamba nedda wampisaamu luli amaaso sobola kubanga te nkuwa kolabo. Kitegeeza munnange omuyimbi yenna wabanga zenga muto tekitegeeza ate nti no agenda kubeera awo paka asobola okukola breakthrough ye n'ayitamu n'otuuka ekiseera munnange ng'omwetaaga ng'olaba ayina
na mafuta kati no munange kino kyekyatuka wo ko mukulu toniks yagenda okudda okusaba kolabo ewo mukyala vinka nga mugamba apana jukira kolabo Jukira omukyala vinka sawa zino aina kaimba ke akatambula akamanyiddwa nga bailando eranga kano kakoze bulungi nnyo ku mitimbagano egyenjawulo tewali atakamanyi yaddenga omukulu Victor Ruzi yavayo munangi n'akajuvuna n'agamba kano kawandikibwa bubi bandi kampadde nemba ngatenga kulachi nga kwatamu Jukira Victor Ruzi yomuku bawandisi betu ina wanu mugwanga Uganda akuba music nga tatula atambulirawo Ye omkulu alieni sikini munange agama takina kubanga yesonyi wa bobogamo music abita viti era abuza wabanga bobogamo music rachi achakuba kumpeo ezisinga rachi enyimba zize mugamba ntiziri old school ze mchakuba chitegeza mwana tu zirimu omunamwa era agamba chino chimukumi okuba owenja ulokuba imbi abalala uja kwesanga ntuja kusanga abayimbi ngaba kuwa stylo yemu mwana tutulabye abayimbi abakuba luga flow the gravity omutu ju fefe busi ngambutufu entalo ziringa entalo nekati oja kwesanga alieni skin music gwakuba alibibye kati woveri no mukopa of course oba obukide kigali abasinga bamugamba tamanyi ruzungu wabula ono abagambe bambi mwefune ebyokola kubanga ye alina muntekekaze kubanga ate ategeka ekivulu era nogenda kuba festival bajita nkwacho festival era agambye esawa yonna ajja kubanga atandika ji promoting singa amala kubanga ate akakasiza date kosa n'ekifo wagendo jitegeka alieni skin agamba nti festival eno ejja kuba munange yanna kubiri jukira n'omukulu Brian White munange yatugambye esawa yonna ajja Uganda nakuba munange akyali mujamu yamukwata nika tulinde tulabe ekinaveyo nyongera kujukiza mukwanu gwange nti oli kujika media ensibuko ya mawulire munange ye omukulu palaso ono avuddeyo na wana omukyala shiba kalungi nagamba nti ono yamwanyo inspiration bwatyo nayongeramu amanyi because uyajira mugwanga Uganda yasanga omukyala shiba enyimba ze zikuba buli wamu nga ku radio station shiba yakuba ku tv station shiba yakuba bwatyo nagamba naye yandiyagadde mwana tu enyimba ze zirabike Jukira bano baliko under one management enono yali emanyiddwa nga TNS eranga omukulu ono yakuba enyimba mpitirivu nnyo wabula yebazizza omukyala shiba kalungi because yakola kyamanyi nnyo kubanga amupushinga ono bakola kolabo ezamanyi era zino zakuba mu ggwanga Uganda Era agenze maso nokuba jukiza munange mumwegateko ku concert ye egeno kubeerayo esawa yonna enononge manyiddwa nga Love Fest wageno bakubira oyimba bwe bonna era akowodi ne bapuka mingi bonna agena kubanga ate abawaka chance okubanga mwana tu balaga ebitone byabwe ku stage Buterevu nyongero kujukiza mkwano gwange nti owadde kujika media ensibuko ya mawulire gwatana bakubanga subscribing again amaso subscribing likinga commentinga atao sobola kubanga munange tutambula fena saba mukama katunda abankumire mweraba